Abekitongole ekiwooza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority nga bakulembeddwa mwakikulira Doris Akol balambudde abasuubuzi b'omu kikubo n'ebitundu ebyetooloddewo okumanya ebizibu abasuubuzi bye basanga mu kusasula omusolo n'okulaba engeri gye balina okubigonjolamu. Abasuubuzi bategeezezza akulira ekitongole kino nga bwe bateekebwa ku midimu gy'emmundu ab'ekitongole kya URA bwe baba bafuuza abatannasasula misolo kye bagamba nti bateeka ku bunkenke. Kati nze njagala emmundu ezo musikire ddala wali ku nsavu. Babale ebintu ebyo babimale sabi tutuukemu eno nga tulina bweraliki kusinga nze nasasula ssente zange ate gwe n'olyokonzijako. So bwe mufuna abantu ng'abo essimu muzirina, essimu muzirina banne muzikozese. URA tekkiriziganya na nguzi. Akola awadde abasuubuzi amagezi okumala ng'okwekenneenya ababeefuula abakozi b'ekitongole ekyakulira nga kino balina okukikola nga babasaba ebiwandiiko ebiboogerako nga singa bakizuula nti si bakozi ba URA babategeeze babeekolereko ng'amateeka bwe galagira. Osobola okuba nga waali introduce yourself, where is your ID, nti ate okubasimu mu UG daladala wabanga simu posta ajja kuzu. Ab'ekitongole kya URA olumaliriza okulambula abasuubuzi bagenze ku woteeri ya Zion mu Kampala gye bafulumiriza ebivudde mu musolo ogukungaanyiziddwa mu mbalirira y'omwaka 2014-2015. There has been marked growth in revenue of 18.24%, which translates into additional collections of 704.81 billion in the period July to December 2014. Akola ategeezezza bannamawulire omusolo gwe baluubirira okukungaanya mu mwaka guno. Mwaka guno nga bwe twabagamba luli tulina okukungaanya obuwumbi 9,576 n'obuwumbi 5,000. Akola amenya ebintu ebisinze okuvaamu omusolo omwaka oguwedde nga kuno kuliko zi kasino, ebibanda bya betting, amafuta n'ebintu ebirala. So nga g'amasannyalaze omusolo ogubadde gugaggibwako gukidde ddala wansi okusinziira ku mwaka oguwedde. Onakkaatiriza nga bwe bagenda okwongera okunoonyereza ku nsonga lwaki ab'amasundiro g'amafuta tebakendeeza miwendo kwe bagatundira yadde ng'omusolo ogugaggibwako gwakendeezebwa. So I think the oil companies are under obligation to explain why the pump prices have not been going down, and yet it's obvious that the world market prices have been going down. Afuana kityo yakusakidegulire lino ku Bukedde TV1.